Okay, tuzo okwogera ku nsonga ze wamenyako ez'abayimbi bantu bakozesa obubi okuyimba ne basamu ebyobufuzi. Ki ekyasinga obawaliza ovaayo okwogerako ensonga era balina kukola batya okulaba nga bizinesi eddamu neetereera? Amanyi mu nsi tulina bye twagala, tulina ne bye tulina okukola. Ebiseera ebisinga bye twagala ne bye tulina okukola bikontagana. Nekireetawo oluusi okusika omuguwa. Kaakati osanga omuyimbi ng'alowooza bulala, ne promota alowooza bulala, n'abawagizi balowooza birala. Ffe tetuwagira oba abantu tebawagira abayimbi olw'ebyo bye bakkiririzaamu. Osanga omulokole ng'ayagala ennyimba z'omusiraamu, n'osanga omukatuliki nga yanyagala ennyimba z'omuprotestant, n'osanga n'atalina ddiini ali self-proclaimed nti ye tebamanyi na byakkiririzaamu, naye ng'abaata balina bye bakkiririzaamu bakola ki? Bamwagala. So ekituleeta ku stage n'ekireeta abantu mu bivvulu si biki by'okkiririzaamu, wabula ennyimba zo. Ekyo kimu. Ekyokubiri, stage eyo yandibadde stage ya buli omu. Ebyobufuzi bino mubiraba ng'ebyangu naye oluusi bitabula abantu. Mu kubatabula ne bireeta some kind of conflict. Tulina ekivvulu kye twaliko for example mu mwaka guggwako. Abantu abamu ne bajja ne bendera, balala ne bajja ne bukoofiira n'ebipande. Group emu n'ebeera nga eri aggrieved. Omu n'agamba tompanikirako bipande byo naawe. N'ono n'amugamba toyina kyokola ki ky'oŋŋamba. At the end of the day awo ne wagrowingawo group awo ne babaawo akavuyo. Oli ayinawo banne nga basatu, ono naye ayina bangi nga batandise okwesindika. We beesindikira, no I can't mention because that is another thing. Mu kwesindika waneeno wagenda ekyatuyamba nti we had spread as security. So waliwo abantu beesindikira wakati w'abantu abalala. Va ku wansi bali wakati mu bantu like crowds. So ogenda okulaba nti at the end of the day singa gundi egenda escalatinga wagenda kubeerawo tension. Evudde ku ki? Ono awanise ekipande, ono tayagala bawanike kiki? Kipande. Now ne wabaawo bapromota nga bo tubamanyi bye bavuga birala. Tebavuga ndongo bagivugiramu ebirala, bakwata endongo yaabwe ne bakozesa ebyomufuzi to mobilize. Kati kankubuulire, promota kyalina okumanya n'omuyimbi kyalina okumanya nti embeera gy'akoleramu n'afuna abantu 3,000 ne gijja ne gisasula ne gimulaba ne giddayo tekyekola. Waliwo ebintu bingi ebikisobozesa. Ebintu ebyo alina okubiwa respect. Ne ground zezo alina okumanya nti abantu tebajja buzi. Naye balina confidence nti tugenda mu kivulu kya gundi tujja genda tukomewo. Onfuna bulungi. Singa wabaawo promota oba ekivvulu ategeka ebivvulu ebi ng'abantu balwana ne bookya emizindaalo ne bamenya entebe tebajja kudda. Abawagizi tebajja kudda. Ne bw'oba olina music wo nga mulungi atya because they are not secure. You get it? They are not sure of their safety. So it is not about music. Ndongo yonnungi. But waliwo confidence abantu ebakola ki? Ebaleeta. Eyo confidence gye balina okupholdinga. Bwe bajja abusinga. At the end of the day bye bafiirwa. Ebyobufuzi byolaba. Teri munnabyabufuzi agenda kugamba ompagira shows bbiri zaakanooneka olw'okuba ompagira onjagala nnyo n'olwekyo obadde ogenda funamu obukadde 2 buubwo. Tekiriyo, tajja bukuwa. Naye wayonoonya omulimu gwo omufiiririra, wayonoonye kaliya yo
You get it? Okuzza abantu si kyangu. Bwe bajja. But when you start being proud, n'otandika okwabusinga ebibadde bireeta abantu, nkugambye bintu bingi ebikola ki? So that means kati abantu bawagira ebivulo okusinziira ku parties. That is what they are doing. Because omuntu wabanga ategese nga wa people power. Kati n'okulanga n'olanga kati ogenda kwawula abawagizi nti ab'NRM tebali sekiwa. Mu kivulu kyo kati tebajja kujja. Oli naye bw'anaatereka otandika okuwulira gundi tategeka kubanga wa gundi. Ebyo bwe mubiyingiza mu ndongo, endongo egenda kufa. Nkyogera lwatunze bulijjo nkigamba abantu. Nina abannabyabufuzi abayimbi. Politically tetukkaanya, but I love their music. Nziwuliriza if given opportunity. Nandiyagadde ngende nkole ki? I have no problem. Tuteekwa okukula ne tuva ku level y'ekito nti twawukana mu ndowooza. Nina mikwano gyange abasiraamu siri, nina mikwano gyange abasamize siri, n'obusamize sibukkiririzaamu. Nina mikwano gyange abakatoliki siri, nina mikwano gyange aba orthodox siri. You get it? Yeah. Nina mikwano gyange abayimbi, nina mikwano gyange bannabyabufuzi. Abamu tetuli ki? Tetukkiriziganya, but they are my friends. So bwe tutuuka ku level nga kakati tutandise okweyawula, it is dangerous for music that at one point ogenda kukola ekintu ne security ekuleke. Okitegeera? Ekulabe bulabi. Your show will never recover. Your concerts will never recover. Ne twetwagala okuba nti ab'ebyokwerinda byaffe oluusi tubakomako. Ebimu natambulamu physically to correct those mistakes. Namu bangamba naye afande bino bano tubakwate. Kunze nedda katwogere nabo. Nogenda n'oyogera n'omugamba nedda. Ogenda leeta obuzibu. Ebintu byo bireke. Tulabe endongo. Naye nakitegeera bintu bye nabikola ki? Nabivaako. So these bonnets ze bambala ku mutwe tebalina kuddamu zambala? No, we are telling you to take caution. You get it? And if it's becoming a problem, ng'omuntu ajja ajambadde. At the end of the day nkugambye, goli muyimbi. Ekireeta abantu ku show yo is safety. Yeah. When we see nti shows zitandise attracting a lot of uneasiness, why you clear a show egenda okulwaniramu abantu even after we have warned you? No, si kugalwako, because before you prepare you have to request. Yes. You need security. You get it? Okay. So if security finds it dim, twogedde naawe tukulaze ebyokulabirako, tukugambe consequences. You don't care. Why would you care about you? We should care about the rest. Yes. We cannot afford to have 20 dead bodies. Others bamenyese. Others bakoleki. Over just because a small conflict. And you nga gwe olw'okuba abantu bazze wasasuddwa edda ebiddirira toyagala kola ki? Kumanya. Kati omuntu yenna omulabudde omugambye, omuntu yenna anaddamu okujja nga tugeza ayambadde akakofiiro baka people power, ovula agitadde ku people power, benda ya people power. Bino sina people power yokka. N'ebirala. Kati luli bwe nakola press eyo, abantu baavaayo ne batwambalira. Balabu biki, but you see, our challenges is all of them. Lwakuba kati tuli mu NAM, bwe tuva mu NAM, we are going to cause a meeting, an engagement. Promoters, artists, bana abalala abagundi ba hosts, ba MC. So that, you see, abantu bebaku sibona nti baba bagize. And bwabaawo any slight, because it grows every day. Yes, it the does. Discomfort does what? Grows. So if it grows, at what point must it grow? We are not trying to curtail on anyone's belief, for your information. Tetulina muntu gwe twagala gamba tebyokkiririzaamu si bituufu. Kubanga okukkiriza si ffe tukwewa. Katonda akutuwa byanjawulo. Buli omu mutwe gwe ebintu abireba buki? Bugwe. That is your problem. But here you are involved in public issues.
abantu bava gye bavudde mu bifo ebyenjawulo abamu bali innocent. Tebamanyi tebabirinako. Ye yazze yakute mutwalo gwe kujja kusanyuka. Azzeeyo amenyese. Nkugambye mu ekyo ekivvulu. If you had not spread, I don't know how many people could have got problems. Abamu wabiraba byatuuka ne ku stage. Nabiraba ne ku stage. But at the end of the day, abayimbi ba promoter ategese okukola ekivulu awo maaso. Obalabula otya balange batya era bana bagamba nti so ayimba nga sambadde siwanise bendera. Abireke. Abireke. You see, nga bwe nkugambye oyo ayogera bw'atyo ayina ebirala byalimu. Ayina emirimu emirala gy'akola ki gyalimu. Naye atunuulidde music ng'omulimu gwe nti kwalya kwanywa kweyerabirira. Tasobola kugaana kuwuliriza bino bye tukola ki bye tumugamba. Because that is, and you see, we are protecting their industry. Eno industry tuyambye naffe nga government. Nti employees abaana bangi abalya ku music. Si kulya nti no ku stage n'aba producer bangi. Abaana ab'ebivula bakutegeka bangi. Abakuba ebidongo bano abakuba art instruments bangi. Aba aninga kuhandolinga social media bangi. Naawe ndi wano oli naawe oli ku music gwolyako. So my primary interest cannot be politics. My primary interest is to protect that industry, okuyingizaamu ebizibu ebiri emotional. Waliwo ebizibu nga byo byoleeta biri emotional. So if an artist fails or a promoter to kugenda ku guidelines zammwe wanaasangibwa nga ali ku stage bayambadde kakofiira ka NRM waka people power ne bendera yo mugenda mukolera ki? No, we have gundi ezo IGP meeting y'aba promoters gye tugenda okuba nayo tujja kuba na IGP. Actually yagenda oyita meeting eyo. Okay. Meeting eyo abawe guidelines. Failure to do so. Then your concert will be gundi buli lwasaba antiru nga kanyiza nebiki bye twakola ki bye twayogerako. Promotion eya byobufuzi. Anti omuntu asobola okukkaanya naye ne mwekanga ku stage nga ali ku stage ayimba nenga. Yeah, there is always another chance. Olwosiru erusembi. There is always going to be. Tetugenda gobagana na muntu. Abamu baagala gundi eyo bawulire bamukutte bamutadde mu komera. No, we are not going to go into that. You leero bw'ogaana, there is always another chance. Next time will come. Babakwatirawo. No, issue si ya kukwata. Kati gwe promoter tukanyiza. For example, nti okusinziira ku recent guidelines gundi ne gundi yazibreachinga. Therefore, bwe tuba tukiriyalinze ekivulu kyo artist gundi, comedian gundi, they shouldn't appear on your stage. Bomba you get it, we have an agreement. Nti artist gundi takkiriziga tagoberera. Therefore, bw'oba otegese ekivulu artist A, comedian B, MC so those ones shouldn't be on your stage. If they are on your stage naawe oluso kitegeeza oli mu complyinga n'ebyabali naawe ojja kwagala otegeka ekivulu ekirala. Okay. Abayimbi bavuddeyo nga si basanyufu nga bagamba kyogera tekigenda kusoboka. Tewali kitasoboka. Lwaki bo tebaagala kuwulira? Nga tekisoboka, they can't live without politics. No. We are not saying that they should live without politics. Yagambye bagamba tebajja sobola ng'omu ku boye meya Mathias Walukaga. Meya tumumanyi. Era yadde akusabye oba osobola oveeko mu ggwanga. Meya tumumanyi muyimbi. Meya tumumanyi muyimbi. Alina pate gyawo. Honorable Lutaya tumumanyi muyimbi. Gundi Honorable Hildamani muyimbi. Ani omulala Magola muyimbi. Active, bonna bali mu active music. We have no problem with artists who are politicians and they are doing. But also, bwe baba nti bakulembeze bayina gye bayingira, bayina gye bava, bayina ne gye bakola ki
gye baagenda yonna baagalayo. Tubasuubira nti bwe bajja mu bukulembeze they develop that skin of a leader. Okay. Nti bw'abajja amanya nze Mathias naye ate nze meeya at the same time. Okay. What should I do if I go buli kati kyogamba Mathias buli muwulirizaawe wa NUP. Mathias nange nze omu ku bawagizi b'ennyimba ze. I don't have a problem with Mathias. Yagambye bino byakususeeko ove mu ggwanga. Naye tumusaba nti amanye ddi ddi lwabeera meeya ebimukakatako birala, ddi lwabeera Mathias nabyo biki birala. Bw'ajja ku stage let him accommodate abamwagala nga b'NUP n'abamwagala ng'omuyimbi nga si ba NUP. You get the difference? Yes. So meeya nga tanaŋŋamba binsuseeko nandisoose kumusomesa who is a leader. A leader tayawula bantu be. A leader bw'afuna bw'ati position abamuwagira n'abatamuwagira abaweereza, abamwagala n'atabamwagala babaweereza until ng'avudde mu position eyo. So position gy'ayina temukkiriza kwawula bantu. Kyovulaba nkugamba nti alina okumanya nti bwe mba ŋŋenze ku stage ŋŋenzeeko ngaani nga muyimbi naye ate ndi meeya. That goes back to what artists have been saying, you know, they can't live without politics. No, I'm saying lwaki tasobola lwaki tasobola balina message message anti kaakati nkugambye message ye ejja kuleeta conflict. You get it? And when you bring your conflict, you see meeya n'abo abantu abamu baagala nnyo okulaba balaba amaaso gaabwe gali muki mu ngalo until it has happened. That is when they get to understand. We shouldn't get to that level. Okay. Of getting now bwe biti bwe bibeera bwe nkola bwe nti this can happen. You get it? Then how you seize, then ogenda okulaba nga odiringa ne consequences. Bimaze kubaawo, waliwo damages zibaddewo, kakati oyize lwaki oyiga the hard way. Okay. You get it? So you can abantu bonna bamanyi byakkiririza. Yes. Bamanyi muyimbi ayongerako biki. Your message to the promoters and the artists at large. No, you see, tubaagala. Nze I appreciate hard work. I appreciate omuntu eyeerwanako. Okay. And I respect people's beliefs. Okay. I don't cross the grounds of beliefs. But also I am trying to tell them that their industry is fragile. Kankubulire. Okay. Music industry is fragile. People come, a mistake like this, they will not come again because they are not secure. Why are you inviting insecurity openly yourselves? You see, oyinza okubanga olowooza waliwo rights yabawo ne privileges. Ebintu ebyo byanjawulo. Okay. Simanyi bwe nkivunula mu Luganda. There is being right and being correct. You are right to say you can't live without music, but you are not correct. Ninga byo bisula bikwatagana. Industry nkubuulidde eri kuggwaawo, ejja kuggwa. Banoonya abantu ng'abantu tebeesiga their safety. Ne bw'obanga gwe nnamba emu mu people power, ng'abantu lero bajja ewuwo emirambo 3, 4, 5 gibaawo, property zaabwe zibbibwa, you are not going to have people. What brings people to you? They have been coming. People power is 3 years. 3. Yeah, kajja. Yes. Walukaga yayina abantu nga people power teriiwo. Yeah. So what does he say? Yatandise Joe kutambula. Joe, he can't claim now he's faster than Kiprotich. It is not fair to say. Look,
3 years ago gwogamba nti kakati ensi yatandise bye wazivudde ensi lwe yatandise Tolukaga abadde n'abayimbi bano abayimbi bonna babaddewo ba promoters bano bonna babaddewo we have been there without problem gwe waliwo biwuliddeyo tubadde nabyo bino ebyobucupa ebyaki tubadde nabyo bucupa bungi tubadde nabyo bya zeddi kati politics bwe yasaze nadda muki now you want to carry your entire oyagala kusitula byonna byobadde kakati byobadde limo art oyagala bisitula bikola ki oli bwajja ng'amanyi oyo agere tatuwagira bucupa now ogenda bukuba bameka 2 or demoralizing artist because of his belief also you also have a belief kakati ba artist bo nyini ogenda batiisa ogenda mbako wasinga ngaggo bwoyina eddembe lyo onfuna okubeera gy'oli gwe Walukagga n'omulala yidde eddembe lyo okubeera gy'akola ki bw'ajja gy'ali n'omukuba obucupa naye muyimbi ayagala equal platform ayagala equal treatment ekimuleese music ekibaawula anti kyenkugamba kakati kankyogere naye sandi yagadde kukyogera do you think they don't need protection? They do. I don't want to go much into details of that. Omuntu anasangibwa ng'akuba omuntu akacupa ye mugenda mukolera kiri mumulaba nti gundi wuti kankubuulire Walukagga bw'akwata omuzindaalo n'ayimirira ku stage n'agamba ono artist nange ndi artist ekyatuleese wano music no one will throw a bottle again. Bano abaana abakuba obucupa bwe baba bajja abamu be baba hayalinga be babasasulira babasasulira toyinza kati kankubu ebimu mubiteeke mu logic toyinza kwata mitwalo gy'etaano wagikoze nojja oyingidde mu kivulu ngoze kuba bucupa waze kusanyuka ng'omanyi kirina risike. So they be hired. They are hired, they are paid to come. So, let me tell you, gye mukola okubikola, n'omulala ajja bikola. Onfuna bulungi, n'omulala ajja gamba, kakati naffe tusasulira abaffe, nabo bakole ki? Bayingire. Ekyo okiba benga oba NRM bakuba. And what comes out? Bwe bokuba owange. Anti kyenkugamba. Obucupa butandise ne buno bize wano. Let music stay music. Bwetujja wali okwekuba endongo mutukuba endongo bwakuba obucupa gwe bwojja ku muzindaalo abuse ogambe temukuba artist yenna oba upcoming so balina okuvayo ne balaga nti bali bavuddeyo babanga sibe babaleeta bali bavuddeyo okukivumirira toli yali avuddeyo kukivumirira. But they are all artists. Why don't they protect themselves? So ababuchupe baletewa aba no. You get it? Okay. They should protect themselves. Bano ba artists bonna babaddeko ba upcoming. Bano ba artists bonna beetaaga abantu. Bonna beetaaga platform, beetaaga stage. Promoter bw'amanya nti gundi lwajja bamukuba obucupa. Nono tagenda tandika muwa mulimu. Tajja muhayalinga. Kakati ono yanaalyawa kuba naye adipendinga ku music ngaggwe. Nga tumaliza abakuba abantu obucupa bano abanopu oyinza bagamba kisinga omuntu addamu n'abeera sport anaalabibwa mugenda mukwata abeerenga example. We know the sponsors. Okay. That is one. 2, this message goes to all artists. So it's a warning. Fans. Okay. Promoters. Ba hosts mu bifo. Ba MCZ namwe aba media. Why would you have okujjango praising kimugundi bamukubye obucupa instead of abusing it because it's not a good act? You praise it because you subscribe to them. That's why you praise it. Nebano nabo nkugambye gwe mulimu kwe bali ya
buli promoter anagamba gundi bamukuba obucupa, and bolaba ne bakuba obucupa, they don't even have bad music. Very good music. They have good music, but because one is hiring, is coercing them. You get the difference? Yes. So my point is one, we are not interested in curtailing in anyone's beliefs. Nina jendi oyo, nina gyoli oyo, nina gyali. Tubeere buli omu gyali mu ddembe lye. Bwe tujja okukola ffenna tukole, tonsosola olw'okuba nina gyenva, nina gyenzikiririzaamu. At the end of the day tujja tuuka nga embeera tutabuseeko, tetukyasobola gicontrollinga. Bwe twesanga ku street, waliwo ebiraba byali bitandise ku street, oli ayambadde lugoye bwe luti, oyo mukube mwambule. Kakati enkya ombambi ono omukyala ayinza okuba n'ekigoye kye yakigula kyamunyumidde, oba mutabani we oba muwala we yakimugulira, omwambudde atambudde mu mpale ku street nga mulalo. We don't need to reach that level. Bano abaana abayimbi bwajja yenna ku stage ekituleeta music. Politics mulale, tuyina laale, buli omu akuba eyiye, ababi ne bajja n'abooli ne bajja. Bwe tugenda mu bokisi buli omu yeefaanana. Kakati eyo birala, naye bwe tujja mu bitugatta awamu, ngenze mu church onsosodde, nzize mu kivulu onsosodde, tugenze mu kika onsosodde. Depression. Not even depression, chaos. Kubanga ne mu kika temusobola genda mu kika mwenna nga muwagira kyekimu. Mu famire ya Kyagulanyi mulimu ab'NRM. Jebadi. Mu famire ojja omukwate bulungi, omubuuze naye mu kika kyewammwe waliyo abatakuwagira. Baganda be. Eno ekisoboka. It's possible. You get it? Bono family zaffe zino osanga yuze nina byensanga. Mukwano gwange MP. Mbadde sijja mwogera. Naye ne kitaawe tamuwagira. Naye tasobola kudda waka n'amugoba. Bwe tujja kubijja mu bivulu byali bitandise mu kanisa. Kanisa nze navaako mu kyaki yange. Bapasita awagira birala, bw'abeera mu katuuti abyeexpressinga. Nempulira discomfort, nenfuluma kyaki. 6 months later nga tokyasaba, one elder asks, nemugamba waye sikyasaba kubanga musumba. Lwabeera ku katuuti nze mbulira nga ndi ne comfortable, byabuulira sibikola ki, sibyagala. Ayishuwa bamala kututuuza na musumba, nemugamba nyinza okuba nze kale nkyogedde, ne mulimu n'abalala abasobola okubanga bakola ki, kubanga eno mu katuuti gyenzize sisuubira kunsosola. Eno nyumba ya Katonda, ennyumba ya famire, ennyumba y'obuwangwa tebyawulwa. Bwe nziza waka mu kika neddira nti sisuubira kuŋŋamba nti gwe tuula wali, gwe tuula wano, nzize waka. Bwe nzija mu church, the same thing. There is a pending question. I don't know whether you're the right person to answer it. Naye abantu kwolwo wayogera bagamba nti lwaki temukkiriza president waabwe n'addamu n'ayemba, osanga ye waanayogera nabo, things will be in order. Ekyo sinze nno kiddamu. Ojja babuuliza. Nja babuuliza nange. Otugambe. Bampadde answer. Kuba sinze yamugaana. Mbadde simanyi nti n'okumugaana baamugaana. Tayimba for the past 3 to 4 years. Ayinza okuba ali busy mu byabufuzi bye. He's not allowed to. Maybe nti nga bwe nkugambye. I'm not the right person to answer. Thank you. Thank you so much.